It is the final channel B in the know. Onako olwaleero amalege tulina ganaku waliwo Kadama manye naffe yagenda okuyiya ekyeyo mu Buwarabu eyo eyafiiriddeyo era waliwo mu gulupu ansindikidde akatambi kano okundaga nti embeera bwetu bwebadde kyanaku ti Bannayuganda bangi ddala abawala bizibu bibatuuseeko nnyo mu saidi ye Buwarabu eyo twalabakawo jjuzi nga beekalakaasa nga bagamba babatutte Buwarabu naye emirimu tewali kampani zibayisa bubi ebintu byosi byangu nnyo obulamu si bwangu naye oba omanyi omwana ono osobola okugamba ku famire ye n'obeera nga osobola obategeeza nti omwana waabwe yafiiriddeyo ku kyeyo kankubira akatambi kano n'ekifaananyi ndowooza okiraba osobole okutambuza obubaka buno butuuke ku famire ye Mukwano omwana yenaka wese sorome yagira mu kampani ya Hama ku Old Kampala Primary ndoza mutegeera wawo naye nga no jabadde mwene Saudi atamukini jukira tena nge nagira mu iyo kampani ya Hama Mukwano omwana yenaka wese sorome yagira mu kampani ya Hama ku Old Kampala Primary ndoza mutegeera wawo naye nga no jabadde mwene Saudi atamukini jukira tena nge nagira mu iyo kampani ya Hama Tulina n'ebirala bye bamukubye nga yakafa naye sijja bi kuweereza omanyi gw'otya nnyo olimu akatengo tuyambe otuteekereko ko ku peegi yo ku YouTube y'omwana oyo eye kampani gye yagiramu audio nayo njikuweereza onaaba naawe otukoledde kinene ng'omuteeseeko ku YouTube yo kuba tetumanyi bazadde be tetumanyi waawa naye nga tumanyi nti Muganda Neje tumanyi ndi nova wawa. Emi tumanyi ndi Munayuganda neje tumanyi ndi oba wawa. Kudde lwa leero luno kubanga tubadde tulina live gye tuliko omwana najja n'asindika request n'agamba mbu bana njagala kuyisaawo okko kano omwana wona ava kufiira wano Munayuganda munafe nga bali ku office babaddewo nga bangi nga kumpi baana nga ataano naye tetumanyi oba wawa kati ne mugamba kebeerako mu bbaaga ye bikibiki ebimwogerako den olyoko binsindikire era byonna n'abinsindikire Mukwano omwana yenaka wese sorome yagira mu kampani ya Hama ku Old Kampala Primary ndoza mutegeera wawo naye nga no jabadde mwene Saudi atamukini jukira tena nge nagira mu iyo kampani ya Hama Kitalo nnyo bannaffe naye gwe naali ku da final channel ng'osobola okumanya omwana ono yenaka wese sorome ng'omanyi ku bazadde be oba omanyi oyinza okuba wagenda naye osobola okutambuzaako amawulire ago gatuuke ku bekikwatako naye nga mawulire gannaku nnyo bannaye Kampala eyo kya naye waliwo obufunamu n'ogamba bannaye kiki ekigenda maaso tetugamba nti n'abantu balina kugenda bweru tetugamba nti ate tobeera wano tokola oba temukole munkole naye n'okusaba kwetaagisaamu nnyo ne kampani ezitwala abaana mugezeeko okufollowinga appu omwana atuuse eyo afunye ekyokukola kubanga komenti z'ensinza okufuna abaana aba bajja wano mu bungi ne bagenda abamu beetutte mu zikampuni ezitategeerekeka n'agenda eyo kampuni terina kontrakiti bwe batuuka eyo ate ne babatunda eyo oba oluusi nali njogerako ne president n'agamba prosesi ya wano erwawo nnyo okubeera finalized nti kampani eyinza okuba nga ddala mu butuufu basindika ssente babatwala abaana okukola wabula Uganda eyina delaying system bureaucracy nnyingi nnyo emyezi ne giyitako ensi endala ne zitusookayo kitegeeza mmwe ate mulina okubeerako ku ofiisi ne mutuukaawo ne mulinda paka bali ndoza ebalivaawo oba paka emirimu emirala we girijja kyannema okutegeera ye lwaki kampuni esobola okuva wano ate ne kampuni eyawano etutta abaana ate n'eri n'ebatundanga baddu tekiri nti no kampuni eziri eri zirina branch wano mu Uganda oba zisobola okubafunira abakozi kati awo nawo wambuzaabuza nnyo sitegeerawo bulungi naye nga bwekito bwe kiri ogenda owulira oli akunyumiza emboozi otuuka ate ne bakampuni yeekujja wano e Uganda ate n'ekuguza mu kampuni endala nja kubuuzaako pulezidenti anyambeko okutegeera ekintu ekyo kikola kitya naye nga ogenda owulira yajjidde mu kampani gundi
ate ne bamutunda mugundi ate kataina mulimu ali ku office office ate zilika makomera kigamba ebizibu byekye yonabyo tebiggwa bingi tebisobola kugwa naye nga nakawesi ye nakawesa ani bambi mukwano omwana ye nakawesi sorome yagira mu company ya hamwa ku old Kampala primary ndo za mutegera wao wao naye nga no jabadde mwene Saudi atamukini jukira tena nge nagira mu yo company ya hamu mukwano omwana ye nakawesi sorome yagira mu company ya hamwa ku old Kampala primary ndo za mutegera wao wao naye nga no jabadde mwene Saudi atamukini jukira tena nge nagira mu yo company ya hamu Kampuni ya hamu, simanyo ba hamu chi, oba hamu chi, neenga mweyagendera, yenakawesi solome, famire yeyo na jeri, walaba ichifana nchino, walaba mauli regano, osolo gawa tuosako no manyanti omuntu wabwe, neba manyanti omuntu wabwe, bambi, yaso wode kuda, obulamu wawe deo, chivinyo, chivinyo, chitalo dala, nyongero kujukizanta, mwe gano kakutusi wako, Home Connect Properties Uganda Limited bakafulba real estate gwe nalin afunyeo kasente ngo sobola okola real estate oyagala okwebezaawo ng'omuntu real estate business ndoza business joinza okuteeka munobera kushua because yo lunaku lwogula lwetandika okulinya ebbeyi so mwenamwe nabali kucheyo mwetanire nnyo okugula wati ripoloti mu real mu Home Connect Properties Uganda Limited real estate company genyinza okugamba nti at least yesigika Echimala, ate gwe ayagala okulyako kasindo kyali wano Uganda ayagala kulyako kubulamu mpola Jolink restaurant and bar restaurant impya nyeri awe kireka just opposite shell ina gardens ayagala wedding meetings party birthday biki byonna agenda awo ku Jolink club oba Jolink gardens restaurant and bar ekireka just opposite shell awo wansi ojja kuba ojiraba Sija suka wanaona kurwaliro wawulubaga mabugami. Kitalo nyo abaviriddwa ko omuntu wawe. Era gowe namanyi omuntu oyo osobola okubulira ku family ye. It is the final channel B in the know. I'm Zanero. I sign out. Do that.